nte kawa bua ma ninja gan ni ne baka Mbuzi yangu yatuwe na kuisatu olwa muntu yena yena yambibwa yali ngibwa mulizi Mwe ngawe mutudde wano muve wo nzize kugalawo ki nkambi ya bunda bunda sagala mutule wano tata tetwogera kwa tinedda temwogera sagala kunziramu tutulego naye twala byala disi kutugoba simanyi kya tugobeseza nafe bamulekwa tuli n'abaana abato bamulekwa bafira kitabwe bafira nyabwe nganze omukadde ndi kubona abona n'abazukulu twabadde tutudde nga tuli mu mirembe naye nagenze okulaba ekibwatukira kitugwamu bali batuyambye wawo agenda kuleta akabiriiti ateeke ku mayumba wano bapwe manga ekijja wano ku lusozi ngenkubira amazzi gamaze okutugoba ne tudda wano olusozi ne lumenyeka ne tubeerawo omuntu n'atukola ki omwezi gw'okutaano zali 2022 kati ne tusaba pulojekiti disitulikiti yonna ne bayimuka ne bajja ne batukwasa wantu wano kyabanaga mukole ki mubeerawo kwatuke kubeera wano kati wabadde tuli awo ngaaragisajja ti muve mukole ki mugende ng'atugoba nitubuuza atugoba tulagewa amayumba gamenyeka gavumenti ekifunira awantu awalala waba aradisi atugobye wano gavumenti ekifunira awantu awalala wokugenda tetulina wetulaga anti obuzibu eri yali nga nyogovu nyamazi nga gava wansi wano tegava wansi bwebuzibu obwali emanga wano si wano tebuliibwo nempaka senefuna kyokulya nga mwogo bulumonde alina bukayinja nga abatuwa ngatijja nga tulya naye ennyanja oluyajja ekitoogo ate nebafulumekirango nti abali ku nyanja ku lubalama bakoleki bavewo
kakati kwali ko musajja bamutandugwa umutaka wa muno nabagamba babaye ayasimimi kaitusi wali muje wano Kenya njeri bekended muri dayo amazi nige yongera ntukura kaka kampu nkirabika bantu wabi ekisozi kikuyuga sawa yona kakati edisi kinekunga na yona mbajamba teka umazgamba mugende mproject yebinas muba kuba mufana yibanda omwezo gwo mwenda ngira wana mwako gwede na yenganzi aline ebyawandikibwa byo ndi musajja musulamu yawa Rwanda mbulira abasiramu tibakora bubi bajani batuyamba matuwa ko tuokulia ngabwo manyo muntu kyaba nakikyagaba kati juzi juzi wanu haladisi naja ngaba sinzira omanyenkwe nensaru ate government eri munu basajuru bajja baliko rugero nti I could say tafumbira wanjara umusaje natuena kusatu nti sibasanga wano bazanja kuja ne kibiditi kakati nagana gambira DPC nti anze nkwere nkweke do winza nze bantu nzaba nusibamanyi na tetu tumaze bisera mu mwamvu bikino ngolosozi nwaze kuumbulukuka atolete picho parking amatabane gatambula na amazi ne galomba batuze abali emmangeri amayumba gabantu ne gago wa sine gagora kutaka government nevayo nga tonga kya vodipu ne district ya fuano council neja ne batujja mu kifukino ayitoberamu batuze wano mu kifukino tuangaliremu watu gama tuwa kia no nyeleza ente kateka jima na afuna tufuna kufuna na kula kiki wana watu watu verao na iti atumaze kama gezi ye mkuru RDC o wavuma ya yaze wano na kata polisi ye naja wa natanga watuze na atuwa enako satu nga atula gile chifu kini tukiavuli le mbuga angu ili enako satu wezina banga ziwede kunga tugani de wano ekidira tumubuza nga era kwebuzanga songa kwevudde yagambye tukwatale simanya tutwale kitalia atusibire eyo nabamu abana banga baganide wano yamanye chokola era tugambye okudda wano agenda tukwata agenda sibe namayumba gatekero muliro tatusanga wo kati tuli ennyanja yatambula namazi gana gavu guru amakaga sana wo tunaje tunaga kati kusawe eno amagazi gatwesibye abana tubalina abakyala we bali buli mbeera embi nga mumanyi omuntu abundabunda bwabeera kati yembeera gye tulimu kati kusawe era tuzzeemu kubundabunda ate okulala okusinga kwe twalimu kubanga tubadde nga twafuna we tubeera ne kati tutafuna we tubeera ze ninze bandeta Aneti Amukaga ndi mwana Muteso ninze twafuna okusoomoozebwa amaada agaagwa omwaka gule digaidula wetu ali poliso zirwa lwakola ki lwagwa amaadi ago gakulukuta gali gajagamagana ne nanda era amaadi gali kumpi kumpi awo kumanga mangira wa matauni ate matauni wona ngozira kasente nani aja kupangiza enumba nsaba anti government etugemere ku etuyikizo wokola ki okututa abazira makaba nina eti umuti gaizi batyama twe wonya ino. They have been doing certain things which have not been so good to us as security officers. We had a threat. They were vowing to kill one another because of some political issues. They burnt a certain woman's house. They defiled a certain girl, 14 years, one of the members, and is in prison. They went on threatening to kill other 9 members within the camp. We sat as a district security committee and we resolved that that camp be closed. When you look at the place itself, they were sleeping in sand houses, not real houses. They put there some girls, some sleep with women during the time. There are no toilets, there are no bathing facilities and everything.